twagala okusaasira ab'e Kenya olw'ebyo byabaayiseemu ate ne bakyayitamu. Ekigambo musolo si kye kintu omuntu kyatwala ng'ekyokusaaga olw'ensonga nnyingiko. Ti omusolo gunyiga abitegeera n'atabitegeera. Naye okusinga ennyo kasita gujjamu ate ababeera emabega w'ekintu. Kubanga ebyobufuzi kati byekweka mu buli mbeera. Abo abavubuka toyinza kugamba nti baabadde bokka. Nti aa bali ku musolo gwokka. Nedda kyobulala nayo bajjeeko ebitundu ebirala eby'omusolo era baasigadde bo bagenda mu maaso. Ekigendererwa kyabwe kiyite kyakulabisa oba okufeebya pulezidenti aliko kirabike. Kubanga Kenya malwaliro gaayo gakyasiigira ddala agafa wano Uganda okubanga gawa omuntu wa wansi service. Wemberedde nga ndi mu lukiiko lwaffe olutugatta olwa local government Kenya Uganda Tanzania ku nnyanja Nalubaale ng'oyinza okugenda esiyaya Homa Bay ne mutuuka ku ddwaliro ng'olaba abasawo bafa okuwa abantu ba bulijjo service ey'obwereere ate nga bangi. Naye kasita ekintu kyonna wabaawo akitaputa mu ngeri endala. Tya guno omusolo guzze kunyigiriza mmwe ne bw'ogandi guno ngutoddeko era basigala bajja kwekalakaasa. Mukulu Kayijja akwetebedde bulungi tobutafaananako Uganda kati nze jjajjange wali waffe enkoko njeru n'abafamiry kati baagenze dda mu lusuku mu nnimiro ne bw'okyala kati gaggwe Apple balisa okutemera ku ttooke emiwogo bagisima ne bakuwa gya bwereere. Ono yawulekedde ku muzukulu waffe muyanje ye naawe twalako ku muwogo ekitali Kenya. Abantu baayo nga bwakugambye bangi ebitundu kumpi ng'ana bo bisavaivingiramu kuba na ssente kugula buli kyakulya kugula buli kyeyeetaagisa. Tutunuulira wano COVID mu byalo talina be yakosa bantu kubanga twalinga mu nsuku zaffe olima emmere yo n'olya ne sukaali oyinza okukozesa kiro lw'oyagadde n'abalala banywa mukalu kasaateekamu omujaaja nga ye okunyigirizibwa takulaba mangu. Naye Kenya buli lw'okwata ku kantu konna akanaayongerako ssente amanya nti zigenda kuva mu nsawo ye butereevu. Ate abakulembeze baabwe ne baba nga basigala ebyobufuzi byabwe tibikka. Buli wafunayo akapaakinga kayinza okutandikirako ng'akayisaawo ono tumugobere wano tukole bwe tuti. Kuba kati singa ddala byabadde bya musolo gwokka ekitebe kya Uganda kyabadde kikwataganira wano omusolo. Naye era olaba nti wabawo bwe bagamba nti ono akolagana n'ono n'ono kamulumye. N'olwekyo nga tubasaasira nga tukuba ekifaananyi tufaanana tutya tulina okumanya nti n'ebyobufuzi byabaddewo era weebiri. N'olwekyo tekisaanye kubuusibwa maaso. Ebyobufuzi mu mawanga ga Afirika kifuukidde ddala ekintu ekigenda okubeera ekizibu mu buli nsonga yonna nga kirina okulabika. N'olwekyo bateekeddwa okubaawo abatuyamba okusomesa abantu baffe nti musobola okwawukana mu ndowooza ate ne mutabeera nnyo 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 mu kuttunka. N'olwekyo ndowooza nti ekyo kyekiriwo. Ekyokubiri, Omwami Kayijja ayogedde ku bibiina. Ebibiina bino byobwannakyewa ebimu nebino ebibiina by'amadiini bikola mu mulimu munene nnyo eiza okubangula abantu okutegeera obuyinza bwabwe oba ebibasanyusa n'ebitabasanyusa. N'olwekyo olaba nti kwe kusomooza okuliwo naye nga ffe wano owegenda ne weesanga nti n'omuntu alonda n'omuntu gw'atamanyi ayinza n'omulonda n'amalako emyaka etaano tamulabye naye nga yamulonda era ng'akugambye oyo mulonze genda kulyako. Kati eno nga wakyaliyo okulyako e Kenya si bwe kuli tikatulonde gundi alyeko. Aa e Kenya bakyali ddala ku nsonga.